Bobera ngeyo. Jjukiranga Katonda abere wamu nawe. Bobanga ogenda kwebaka. Yimba ogambe Mukama beera nange. Mukama tambula nange. Mukama kola emirimu gino nange. Mukama wembeera okwegenda kwebaka beera wamu nange. Beera nange Mukama. Tondeka kukwa Mukama. Beera wamu nange. Ne wankubadde bye ba planning sibitegeera. Naye beera wamu nange. Ne wankubadde ng'osoma.